waawo neyanziza nnyo neyanzege mutaayi. Ate ekisinga okundeeta obusulumbi ku matama kwe kumbagulizaako nti wano waliwo ebbwege. Omanye ekinakuwaza omulimi kukoolika kwa kabwege. Ate omugoba tanalaba nalubamba essuubi limuggwamu. Naye si wankawanka ng'alina eryazi n'essebintu. Nze Munnabusiro nga mu kanyomero kaffe kuno kwe kwaffe olwaleero kambanyonnyola ekyalo Seguku. Seguku baatuumawo Seguku naye nno Seguku nga sinaba kunnyonnyola njagala nkuwa ekyafaayo. Omugga gwe bayita Mayanja Kato gusibuka Seguku. Era kyova owulira enjogera egamba nti Mayanja assa bigere elukumbi ng'omutwe guli Seguku. Mayanja assa bigere elukumbi nga omutwe guli Seguku. Bw'ogenda elukumbi eno mu Busiro, mwana wattu omugga guno Mayanja waliwo ekitundu we guli ogw'omutawaana nga guttira ddala. Era abantu abaagugwangamu tebaawonanga. Tobolaba mu bitundu byeyo omuntu bwe yasobokanga n'ayita mu mugga ogwo ng'agamba nti mponye Mayanja ow'Olusenke. Kubanga ekitundu ekyo ogwo omugga baaguyitanga Mayanja ow'Olusenke kubanga gwattanga abantu. So nga ate Mayanja Waswa ye asibuka wano Jjinja Kalooli. Ava Jjinja Kalooli we wali ensibuko ye. Kati Seguku wo nga wo Seguku baatumawo Seguku kubanga mu biro ebyedda kwaliko ettyeddene ku mutalo ogwo. Kati ettabi eriwogoka nga kkalu ne liva ku muti nga ddene, ettabi eyo baliyita Seguku mu lulimi Oluganda. Baliyita Seguku. Kati kigambibwa nti ettabi lyava ku muti omunene ogwali gumaze emyaka emingi mu kitundu ekyo. Ettabi lyawogoka ne ligwa mu kkubo wakati mu luguudo abantu nga bayitawo ne baliraba. Nagamba lengera Seguku nga bategeeza ettabi eryo. Kati omutalo ogwo gwonna gwamaamirwa erinnya baagutuuma Seguku naye nga kiva ku guku ogwagwawo. Kale abe Seguku nammwe olwaleero munaatungira ku luwuzi kubanga ezitali ntunge zibuubira. Sigadde nze Munnabusiro, NTV ku ssaawa emu.